emitima tuzza wano program eno namwatulira okwanjuliza emitima gy'abantu abalina obuvune kwabo abagalwa baabwe naye nga batya okubaatulira. Olina mwami wonga yakwana mukwano gwo? Siri mufumbo. Neetaaga okukwanibwa omusajja ng'alina ssente ansasulire ennyumba ankolere buli kimu kye njagala. Oba mukwano gwo eyakwana mukyala wo? Abange nsumulula ate osuna ebiika by'oyagala. Beera mukakkamu era beera mugumiikiriza. Ayina ebbaluwa yonna gy'oyagala okuwandiikira omuntu wo gireete ku ABS TV ku reception nja kuba ngifuna era mbe nga ngisoma obubaka butuuke eri oyo gw'oyagala obutuusaako. Puroguramu eno namwatulira ebeerawo buli kiro ku ssaawa 3 buli lwamukaaga n'eddirwamu ku Sande ssaawa 8 ogw'emisana eri abo ababa gisubiddwa. Saagala obeere na kintu ku mutima gwo ng'okiterese ng'ate omwagala wo tomanya. Njagala omwatulire era ensonga eyo ebe nga etereezebwa mubeere bumu. Baagala nnyo mweraba. Nabona n'endwadde sisinkana Seke Yusufu Zaidi asangibwa eMutundwe ku University amaleku gakulemeddeko amajini gakusumbwa tolonza tuukirya Seke Yusufu Zaidi okumanya ebisingawo. Alhamdulillah rabbil alamin salatu wassalam ala ashraf anbiya wal mursalin nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Abatula kutibia feni ngazi ABS. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya kitwa Sheikh Yusufu Zaidi ngasangibwa Mutundwe ku University. Sheikh Yusufu Zaidi ngakoze kitabu kyaffe kya Qur'an. Ndi doktor nkoze kitabu kyaffe kya Qur'an. Abantu bangi mwina amajini, mwina ebitabu, mwina byokola mbikwata. Abali eyo ononyezeza bilibuze. Ononyeze emirimu giganye. Sente tukuyisa buyisi mu ngalo. Inshallah jangunja kulombera dua akabani kanyoke kunutu tusome. Inshallah nogeno kuvaawo mu mwagala wa yakusoma nyumba komyewo. Amanya bitwa Sheikh Yusufu Zaidi esimu yangerezo 752 95 43 17 neziro 772 17 5 mukaga 072. Waza salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baaniriza nnyo ku program yamwe namwatulira ekiro ky'olwaleero ng'era mukyali nange omutesitesi waayo era omwanjuzi waayo anga bulijjo. Nsiramu nate okubajjukiza nti eno program ebeerawo buli lwamukaaga ssaawa 3 era neddibwamu ku Sande ku ssaawa 8 ogw'emisana ate ng'era agiteekamu kashi si mulala yenna ne Sheikh Zaid asangibwa eMutundwe ku University. Mbeebaza nnyo mwenna abeekuumidde ku program eno era abagyagala ennyo nga bulijjo bwe ŋŋamba nti ab'okumpi ne wala. Mbeebaza maama waliwo omukyalo oyo awo ali kale manya ajja kuba essimu. Mbeebaza mwenna abeebule n'ebweya ababa nga musobola okutuningamu mu program eno naye nga sinabagenda wala njagala okusookera ddala okubategeeza nti ekivulu kyaffe kyengedde nga 26 November tugenda kubanga tuli ku Freedom City nga ABS elaunchinga TV eno kigenda kuba kyakabi era twesunga okubalaba abaagala okugegenya abaagala okulaga kyemulinawo tugenda kubanga tubalinze ku lunaku olwo olwa 26 guno omwezi gwennyini omuseenene era omwaka guno. Nga sinatandika program yange njagala okutumira waliwo abantu abankubidde nga bali eyo South London Streatham omwami Daniel Kaddu ne Jackson Mukasa ne Julius Katomba tumidde nnyo era mwebale nnyo okwagala program eno gye bayita namwatulira era nga tubalowoozaako nnyo ate tubaagala nnyo tusaba mu kwasaganya emirimu gyammwe bulungi era gibe nga kituuka bulungi gituukagana bulungi nentumira omwami Ryan North London Enfield naawe balekoya ku mukutu ngamba you're my #1 fan and I love you so webale nnyo okubanga oyagala nnyo program yange eno kale namwenna ab'emityana abankubira okuva waliwo yankubira okuva Embaale ngali eyo Butiru waliwo abankubira okuva Soroti waliwo abankubira okuva Mubende abankubira okuva Ntoroko Bundi Bujjo Fort Portal Masaka Mbarara Kabale mwenna bane muli bakabi nnyo era mbatumira nnyo ne mama Janet ekiwatule webaleka message era nawe nkutumidde nnyo webale kwagala program yange ne muwala wo oli mutumidde gwamperezaako message gwe nerabidde erinnya kale
tugenda gena mu maaso ne program yaffe ekiro ky'olwaleero era program eno nga nina omuntu gwe ndi naye mu studio olwaleero ekiro ky'olwaleero gwe ngenda okuba nga mpa obubaka bwavudde gye bwavudde omwami eyabumpeereza si waakuno naye nga ekirungi gwe yabuweereza waakuno sobodde omufuna era ngenda kusaba abalabi baffe abalungi gwe ndi naye omugenyi wange mu studio abe nga abeeyanjulira tutegerewa gyavudde amannya ge tugende mu maaso n'ebbaluwa yaffe ey'olwaleero ekiro ky'olwaleero. Nyabo tusanyusa okulaba ku ABS TV. Kale nyabo Ndowooza okimanyi era okikakasiza nti ABS ye TV ewummuza ebirowoozo era yesinga. Kale tusanyusa nnyo okulaba nsaba abalabi baffe obeyanjulire amannya go ne wajja ovudde. Abalabi ba ABS television amannya gange yenze Kirabo Jamila nga nviiridde Gayaza. Oviridde Gayaza. Kirabo Jamila. Nsanyusa okulaba ku ABS TV. Nange nsanyusa okusanga. Era ndowooza okimanyi nti program eno gye tulimu bagiyita Naamwatulira. Ngimanyi munyabo. Mbadde manyi nti omanyi abantu abamu nfuna amabaluwa ne mbakubira essimu ne mbagamba jangu bagamba tetugenda kujja mugenda twatulira mu tuswaze naye nga bwe nabanyonnyola si bintu bya kuswaza ate teri atasobya wabula buli kimu kyakukola ki bakuyita kugunjula ebintu bibe nga bitambula bulungi eri mmwe abalabi baffe. Kale nkwaniriza nnyo ekiro ky'olwaleero. Nange okusisinkana. Okay. Kakati nina ebbaluwa. Ebbaluwa eyo yajjira ku simu nga yajjira ku email. Naye nga details ezimu ze ngenda okubuulira zajjira ku WhatsApp. Naye nga sinaba kusoma bbaluwa eyo. Ngenda kubuuza ekibuuzo. Omwami ayitibwa Musisi Michael omumanyi? Mumanyi. Musisi Michael. Mumanyi. Anga kwesa akasako kumatamu. Mumanyi. Omuntu gw'omanyi era bw'owulira si kipya. Mwannyoko. Si mwannyinaze. Si mwannyinaze. Naye nga mumanyi. Mukola naye? Tetukola naye. Kati banange. Nange nsigadde mbanga nvuulira omumanyi otya. Mumanyi nga Musisi Michael. Mukwano gwo oba mulirwanawo? Yali kale mukwano gwange. Yali takyali. Yali. Mukwano gwo nyumiza mukwano gwo nyongera okumbinnyonnyola mukwano gwo mu ngeri ki? Kale yali mukwano gwange. Ebiseera biyiseeko emabega. Nga bw'omanyi nti mukwano. Omukwano gulimu ebika. Kale wadde gulimu ebika kaneme kuwanvuya yaliko omuntu wange. Baawo. Baawo wange naye atali wampeta. Muganzi wo. Yali muganzi wange. Ke kaseko kali. Wamufumbirwa? Nabeerako naye. Ngamba muli bafumbo kati mwayawukana? Twayawukana. Mwayawukana. Omuntu akulesako akaseko ne mwawukana nga alabika yali akuba ku ssanyu. Anti kinneewunyisiza okubanga kituuse n'okundeeta ku Naamwatulira. Ku lwekyo. Kakati kambuuza eki mwayagalana bbanga ki ne Michael? Twayagalana kale emyaka nga 2. 2 na myaka nga 2 nesobamu. Okay. Kakati oyo mwami Michael ye yampandikidde ebbaluwa. Era simanyi oba nsooke kunnyonnyola biri mu bbaluwa oba osooka onnyinyonnyole ebyaliwo naye ate ndowooza kansooke nkusomera ebbaluwa ndowooza kye kinaakola amakulu. Kye kyandisinze kuba kye kindeese. Kale abalabi baffe abalungi ebbaluwa yaffe ey'ekiro kyolwaleero egenda bwetsi.
ebbaluwa yaze mu luzungu naye ngenda gikyusa njize mu lwaffe kubanga bulijjo bwe tuba tukola program eno tugikola mu lulimi olwaffe olw'okubutaka wano mu Luganda. Kale hello mukyala namwatulira gyebaleko nnyabo emirimu egyo sigenda kugisoma yonna olw'okuba okugivuunula kijja kuntwalira obudde naye njagala nzijemu ebinyusi ebigibaddemu. Omwami ono agamba nti mbadde nsaba first of all ono omwami agamba nze Musisi Michael nga nsinzidde wano Abu Dhabi. Omwami yagenda bweru nange nsookedde nakiwulirira wano nti yagenda Abu Dhabi. Nga nsinzidde wano Abu Dhabi. Nina ensonga yange emu gye njagala onnyambe. Kati kye tugenda okukola ngenda kusoma eno ebbaluwa nga bw'onyinyonnyola. Kale nze natuuka kale agamba bw'ati nga bwe mbagambye eri mu luzungu naye nagisomye ne ngitegeerera nja kuba nkyusaamu nga bwe bitambula as and when. Omwami ono agamba nti yatuuka yali abeera kuno naye amaze emyaka omwaka gumu kitundu 1.5 years bukyanga agenda okutandika okukola Abu Dhabi. Era omwami oyo agambye nti emirimu gimutambulira bulungi era ne program eno agiraba ku YouTube. Webale nnyo omwami Musisi. Era n'agenda mu maaso nga anyinyonnyola mu bbaluwa ye nti naye alina ensonga ye emuluma era gy'ayagala okukola ki okwanjula ku program eno. Ensonga eyankubisiza omukyalo ono essimu nakkiriza okujja ekiro ky'olwaleero. Owulira mwami Mike agamba nti nina omukyala gwe njagala ennyo. Teyagambye nti gwe yali ayagala naye gwayagala ennyo. Omukyala oyo ye Kirabo Jamila. Amannya nsobezza oba yeggwe? Tosobezza era ge gange. Omukyala oyo namwagala nnyo era nentuuka ekiseera nga njagala okumuwasa. Naye omukyala oyo yanzijamu obwesige trust. Yanzijamu obwesige n'atuuka n'okunkyawa nga sirina kyenkoze. Kyannuma nnyo era byebintu ebimu kubyamutambuza okuba nga agenda ku mawanga agenda akole ndowooza nga bwawumbawumba omwoyo gwe ate oba oli awo asabe Mukama akole ekikola ki ekisingako awo. Kaakati nga bwe ngambye ebbaluwa eri mu luzungu naye nga ekyo kyekimu ku binyusi. Omwami alaajana ali Abu Dhabi. Olowooza Abu Dhabi teri bakazi? Kyewuunyisa ate nga kituufu kubanga ndabira ddala obanga nakirooto. Olaba omuntu akwagala akomyewo akunoonya kubanga tekikkirizika okuba nti abantu batambula ne bamala ne bajjukira abaagalwa baabe. Nedda mukwange anti agambye ye akwagala. Si kyensuubira nti ye ayinza okuwandiika ebbaluwa empaana. Sokolindako tasobola kuwandika bbaluwa ekuwaana obadde oyagala akuvume. Sikisuubira nti kwegamba kubaddeka surprise. Mukazi munnange tekyebeereka naye bw'abanga ye yawandiise kale kyewuunyisa. Kansome ebbaluwa. Kale agambye mu kitundu ekisooka agambye wamukyawa nga talina kyakukoze. Wakyawa waaki? Lwaki olina empisa embi? Omusajja ali ku mawanga era akyakulowoozaako naye n'omukyawa. Kale okukyawa teri yava mu bbanga n'akyawa muntu. Wabeerawo ensonga? Wabula wabaawo ensonga. Olina ensonga lwaki wamukyawa? Nange nina ensonga ezange. Kyova olaba neewuunyiza ne ŋŋamba kiyinzika kitya okubanga ye yawandiisa ebbaluwa eyo ng'ate alaga nti ampaana. Kyompulira nga
ndabanga lugero kati kwegamba tomusuubira nti yali ayinza okuddamu okuwaana kyo nali sikisuubira lwaki ndowooza kati kale wamukyayira ki katugende eyo ayinzika okuba nga ye yasazeewo mu kwetonda kwe ayitaawo naye ate nga ndabanga tewalina kyekikyusa ku lwe be yankola yakukola ki mukazi munnange oyinza okutandika okunyumira zitole za musajja yannyendako ekyo si kipya munnange waliwo ekintu naawe kyotayinza kuleka okwagala kubaawo n'oyagala omuntu naye naawe otuuka ekiseera n'ogamba niye omuntu ono gwenjagala lwaki simuta ne muleka n'agenda nga omuwa nsonga ki eyagala omukuteeresa olw'embeera ze ne byakola biki naye ndi mu kifo kituufu okwogera ebyo oba nadda sisuubira nti oli mu kifo kituufu kubanga okumanya oli mu kifo kituufu baawo yagenza okuwandiika ebbaluwa eno okugimpandiikira era ng'amanyi kyagibereza ku kifo kituufu kakati naawe okukkiriza okujja wano era amanya genkugambye ogamanyi era okimanyi oli mu kifo kituufu kakati ye yalabye ng'alina kusooka kumala kubeera Bulaaya kati kankubuuze obadde oyagala male kudda yandikomyewo ne tugasimbagana maaso ku maaso n'ayogera omuntu ali ku mirimu akolerera future yammwe maama kyogamba nti kati eyo gyagenze bw'aba akola kati lwalaba nti akolerera future ate munaye byantegeezeza mu bbaluwa kati obadde ayagala agambe nti no kale oyo omukyala mumpitire omugambe nti si kyamwagala era okumanya si kyamwagala yantama byobadde oyagala nkusomere oba olyawo nga nabyo gyebiri eyo wansi musajja oyo yampisa bubi yakukola ki bw'oba ogenda kunyumya kigambo kya bwenzi kiba kitegeeza nti oli muwala muto nnyo tokimanyi nti nno ebyo ebigambo yembeera abantu gye batambuliramu yakukola ki ensonga y'obwenzi sijja gyegobako era yo weeri naye yali ayenda nnyo obwenzi si kibi yali ayenda nnyo obwenzi si kibi gwe bwenzi oso kiwulirako obwenzi si kibi naye ng'oli akikola takulaga kuba teri atayenda kituufu naye wali abatayenda taliiyo bane nga nnabe mmanya abatayenda maama tugende mu maaso twali twagalana mwami wange twali twagalana naye nali sisuubira kyali kukola byali kukola kyo nali sikisuubira nti aliraba n'omukazi omulala atali omu yalaba babiri ati kyova olaba neewuunyiza ampandiikira atya sooka olumpa olutuufu omusajja oyo yali mwenzi nnyo omanyi waliwo abenzi bebagamba nti kumanya mwenzi nebbaluwa alina yali mwenzi wa bbaluwa ovanga ne ku bbaluwa yalina kyapa wabula ye yalina kyapa kya bwenzi ekyo kyo ng'alabika kyo bakimuteekako nga ye erusi bannaye kyokka naawe nze mmalirayo emboozi bw'atuuka kale kati nga bwe yansindise wano n'ompita nange nnina ebinnuma ng'omukyala okwagalana mu mukwano kubaawo era abaagalana tubeerawo naye twagalanye tutya obwesigwa mu maka kintu kikulu naye n'oyagala omusajja wabula ggwe bw'omulaga nti omwagala nnyo ate ye n'atandika okulaga nga ye takyakutwalanga mukyala mu maka buli lw'ofuluma omwami n'aleeta jindako bw'ofuluma n'olagawo okunaaba oyinza okufuluma n'ogamba nti oba ngenzeeko ewa sisita wange ng'ogenda kusulayo ate ng'ogenda kusulayo omusabana bulungi kangendeko ewa sisita wange mulabeko okukyala bino ebyemisana naye ogenda okudda nga mu nnyumba ye aleese emisana abantu no gye bali n'otuuka n'omugamba naye munnange kiki ekyo kyokola nakuddamu ki kambuuze njagala mbuuze saagala bya lugambo kuba ono omwami nze yantumye gy'oli kyenjagala okuma wali omukutteko ogutali gumu n'omukazi mu nnyumba gwogamba
Wali mugumiikiriza. Anti tolina bw'ojja kugenda mu bazadde bo ne bw'aba omusajja takwanjulanga ogambe muzadde nti nanobye olw'ensonga ezitaliiwo. Nkitegeera. Naye nina kuvaawo nga mbagamba nti bannange obwenzi bususse ate obw'omu nnyumba. Kati bw'owagendanga okukyala ng'omusajja aleeta abakazi awaka mu nnyumba ate ku buliri bwange wamukwata mirundi emeka? siyinza nagibala. Banaye naye naawe mbalamu ku magezi. Banange abalabi baffe onokwata omusajja ogusooka ogwokubiri ogwokusatu era nga yetakyusaamu. Newala abakozi ewange abo bonna bagoba nga bakwana. Kabe muganda wange simuganya kukyala wange okujja kwegamba Musisi Michael tayitwako. Kati kyova olaba neebuuza lwaki akyannoonya bali babadde ngandaga abakooye tebakyalina mugaso. Nze nina omugaso. Era munnange kankubuulire kati nange kambeereko puliida wa Michael. Omuntu atambula n'atambula naye n'atuuka n'agamba waayi kantuuleko kanzireyo eri kubanga ate oli kalekale ate nze ndowooza mu byonna ekikusinga mukwagaza olw'okuba wagumira kiri nti wamusanganga n'abakazi mu nnyumba n'omusonyiwa. Omanyi buli muntu ayagala omuntu asonyiwa. Waliwo abakazi abatasonyiwa naye alabika yakulaba bambi walina omutima omulungi ogusonyiwa. Kaakati lwaki teyakugambye nti siriddamu kumukuba? Yali akukuba. Kyokka Musisi sooka onnyumize yali akukuba ng'akukubira kikale wali muyombi. Bw'omukwata n'omukazi gw'ogenda okukubwa ate vaawo naawe. Kati kambuuze bw'omusanga nga n'omukazi ng'oyagala kutandika kulwana ng'olwalyoka akukwata ng'akukuba gwe kasi tojja n'obasanga ng'obasangidde ddala bw'oti gwe gwakwata n'akugamba okimye eki. Naye tosobola kuŋŋamba nti omwami oyo wamukwata enfunda ezisukka mu 3 mu buliri bwo n'abakazi abalala n'omusonyiwa ekyo olimbyemu. Kale ŋŋambe enfunda 3 naye toŋŋamba ezitali gumu 2 3. Mukyala munnange Kati bwe wamusanga nga ng'akukuba ng'akukuba nga akuwa nsonga kyekukubya ate aba alina okulaga oli gwali naye nti nze siri mukazi. Okay. Wabula nninga omukozi w'awaka. Okay. Ng'ayagala kwegulumiza kwoli omukazi amulage nti oli kipapula. Ate bannange kiruma kubanga nange nibwe yali baddensi kiruma. Kale ebbaluwa eyo oba ngende nayo mu maaso kubanga kakati ate byonyinyonyola bwe biba nga bituufu. Kale yali mwenzi nnyo kati yensonga eyamukukyaya bingi. waliwo ensonga esinga eyo Bingi. nga ki? Mukazi munnange mpulira nze olwaleero nalukuwadde mpuliriza gwe nga ki? Tofaayo nze nnyumiza tofaayo. kati n'otunuulira omusajja eyakola ebyo byonna ebiriwa n'ogumira obulumi bwonna n'oswazibwa ku kyalo n'oba nga tokyalina mikwano tokaaba kyo kyewuunyisa ng'ayagala kuddira okubeera ng'agamba nti ayagala kunzirira. nze ndowooza bwe nti ensobi zikolebwa mu bantu owulira. Ate abasajja bulijjo basobya bakyala baabwe ne bateetonda nakwetonda. Ye n'agenda mu maaso n'akwana ono n'awasa n'akwana oli n'awasa naye musajja agambye nti omukyala ate n'ekirala kyenjagala ojjukire nti bulijjo abantu bw'okola ensobi gwoyinza obutagimanya gw'ogikoze yagikola ki? Yagimanya. Kakati bambi ndowooza naye kati yali akutwala for granted nga tamanyi nti makulu g'olina mu bulamu bwe kati yagategedde. Ndowooza bwe yali wano yali alina ku ssente. Embeera gye twalimu ng'ali wano twasooka okubeera mu mbeera ey'okweyiiya nga tweyiiya buki? Bweyiiya. Omwami wange oyo ne tukola nga ntegeera era nga mwagala nnyo. Kyo ekituufu nali nkola ki? Wali omwagala. Naye bwe yatuuka ng'alaba nti ssente zitandise okuwera mu mpale ng'ali wano ng'ali wano nyumiza
embeera we yatandika okukyuka ng'alaba sikyasaana mu ssente ze. bwe yafuna ssente n'agenda nga akweragirako. Kati nalaba nga sikyajja muki ate nga gwe alina ekisima. kakati nno gwe oba owooza nti nze nalina ekisima. Ekisima si gwe mukisa? Gwe mukisa. Okay. Naye n'ebintu byagenda ayogera akubira abantu bange amasimu. Kale binneeyongera okumukyawa. Omwami akubira abantu bo amasimu n'abagamba ki? Agenda n'agamba oba kugenda Tanzania oba kugenda wa agenda kuntambulira ajja kundogera nja kumuddira. Kyokka ate musina olimbyemu mbuki? Mbw agenda kundogera ntambulire muddire. Agenda kuloga omwagale. Banaye abantu nga muyina lava ekikomando mundu oba omwagala lwampaka. Nze nange bye bintu byenneebuuza ng'akakasa nti bikola ojja kuddayo. Nange kyenva neebuuza yalema okundoga nga tukyalina laavu agenda kundoga omutima gwavaayo dda. Anti gukomewo. Ate kisoboka. Gw'ogamba oba bwebityo bwe kiba. Ate eddogoli goba nsonga. Teriyo ddogoli tagoba nsonga. Anti ensonga ya mukwano ye alina omukwano. Era eddogoli goberera wali mukwano. Ewe linatuukewo nga likuba mmisi nga liweta ate nga lidda mbali abamwagala nga nakigwako no. Musese munange ebyeddogo tebikolera tebiwangaala sitaani alimba nnyo tokyeyambisa era tokirowooza nako. Kale yakusuubiza okuloga nange tewatya amulinze akuloge oba yatandika dda. Kakati ate senga sikyukanga kubanga ndaba bwe namwogeddeko wenna noleeta akaseko nkugambye. Anti kyanneewuunyisiza nnyo omanyi waliwo omuntu gw'owulira n'ogamba nti yeye ng'olaba nti kyewuunyisa. Kakati kale kansoke nkusomera ekintu kwegamba nibwolaba njogera kuno nakuli ekyasinza okunkwata nze omubabiro ng'omukyala era kyenjagala omanye osanga kinakyusa embeera. Mpulira omwami ono Michael yagambye nti kyensaba mukyala Ann nsaba mukyala wange yakuyita mukyala we bambi. Kyokka bambi olina okwagala Michael agamba nsaba mukyala wange oyogereko naye omulete ku programu eyo byanavunudde era byebyo ensi yonna ekimanye nti mwagala ate njagala kukomawo e Kampala muwase tukole embaga ya wedding. Tutuusa ku kituufu oba metro nesimanyi oba onoobumpa. Kyamukamu naawe gomanyi bakazi bameka be basuubiza embaga. Kyagamba nti kati lwalabye nti ndimu vali. Banaye omuntu asobya omuntu ne yeetonda lwaki osula ku ekyo era n'okisiibako onoosubwa n'ebirungi ng'okaabira ebyayiika. Emize giri gye yalinga akola kati agenda kuba agikomeza. Bwavu nga nawe okyogedde ogambye nti nno bwavu. Guli muze. Otomanyi nti emize gigenda. Naye mukyala Ann embaga tajagala. Teri atanyumirwa mbaga. Era teri ekitiibwa ekyatakyagala. Naye mu mbeera ki? Omaze kankubuuza ekibuuzo wasemba ddi omulaba? Ndowooza bukyanga agenda Abu Dhabi tomulabanga. Oyangambye amazeeyo. Akamalayo mwaka nga gumu. Byonna obimanyi nkitegeeza. Mbiwulira. Takubira nkosi mu bukyanga agenda Abu Dhabi. Yankubirako okwo emabegakaawo ennamba nagiraba. Nga yiye? Nali simanyi nnamba z'essimu bwe yajjanga ennamba sigirabangako. Ne ngikwata naye bwe nawulira eddoboozi lye ne mugamba bw'obadde awo. Nakulowoozaako. Kati mu bonna ng'era nze gw'olabye gw'olina okuddiramu. Yakwagala
kati onokwagala nagwo musango olwokuba nti nali naguminkiriza. Kati ye yakwawula mu banno bonna kale si mu banno bonna bazza akwana yakwawula nti gwe mukyala mugumikiriza osonyiwa ate olabika wali omutegera ate walina n'ekisima ate olaba nti yafuna omulimu ng'akwanye. Kale bambi omukwano gwaliwo otuyimbira katwalina omukwano ne gufa. Naye nange nsaba muweereze ebigambo byange bino nti ebbaluwa ye yatuuse n'omubaka gwe yampeereza era yabituusizza bulungi. Naye bambi ku byonna bye wankola tewali kisoboka kusimbuuka. Tusigaze emboozi ey'okunyumizibwa obunyumizibwa. Kubanga ku kyeyandaga nayina omukwano mungi gyali kyova olaba kati si kyayina. Njagala mbuuza ekibuuzo katugende mpolampola mukyala ogambye n'embaga twegamba embaga tojagala. Saagala wamukyawa kwegamba nibwadda nibwatadda twagala kumanya. Wabula nze musabira kimu nti kwabo be yaleetanga nanjogesa awase kwabo. Naye kambuuza ekibuuzo ezo ensonga bbiri ze zamukukyaya bingi. Bananga balabe baffe abalungi abalaba programu n'amwatulira era nebbaluwa ennemye kubanga embaga empeta buli mukazi aloota mbaga mpeta naye omukyala agiganye. Naye wange katusabe ebbaluwa gyenaggwera oba oliawo binaaba bikyuseemu kakati abalungi abatulaba eyo era nyongera obbalamusa mwena abampeereza zi whatsapp abampeereza zi message abankubira amasimu gesobola kukwata ssaawa zino nabagamba mujja kuba mukubakuza studio tugenda kuwumula mutunywe ku lwendo lw'amazzi nsooka njogereko noono omugole gwe basuubiza embaga naye atajagala ate era mbe nga tukomawo ne programu yaffe namwatulira katukomewo abalungi. Abona n'endwadde sisinkana Seka Yusufu Zaidi asangibwa eMutundwe ku University amaleku gakulemeddeko amajini gakusumbwa tolonzalonza tuukirya Seka Yusufu Zaidi okumanya ebisingawo. Alhamdulillah rabbil alamin salatu wassalam ala ashraf anbiya wal mursalin nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Abatula ku TV ya Fenengazi ABS assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya kitwa Sheikh Yusufu Zaidi ngasangibwa Mutundwe ku University. Sheikh Yusufu Zaidi nkosi kitabu kyaffe kya Qur'an ndi doctor nkosi kitabu kyaffe kya Qur'an abantu bangi mwina amajini mwina ebitabu mwina ebyokola mbikwata abali eyo ononyezeza bilibuze ononyeze emirimu giganye sente tukuyisa buyisi mu ngalo inshallah jangunja kulombera eddua akabani kanyoke kunutu tuyisome inshallah nogenda okuvaawo mu mwagala wa yakusoma mu nyumba akomyewo amanya bitwa Sheikh Yusufu Zaidi esimu yangereza 752 95 43 17 neziro 772 17 56 072. Waza salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Oh my God, Leta Property yo bagikulangire ku mikutu gyonna kubwerere Munnayuganda munnange olina byotunda naye nga bibuliddwagula weekwate aba Trust Weekend Royal Property Estate ye kampuni yokka evuddeyo okolaganirwamu ne ABS TV okunoonyeza abaguzi abagula property yo. Olina nnyumba, olina mmotoka, nandiki farms gyotunda oba ttaka lyotunda toteekeddwa kulonzalonza Leta Property yo bagikulangire ku mikutu gyonna kubwerere. Oh my God, Leta Property yo bagikulangire ku mikutu gyonna kubwerere. Jukira nti akasiimo kaabwe okabawa omaze okutunda okumanya ebisingawo kuba ku ssimu z'olengera ku screen yo basangibwa ku Lubaga Road ku kizimbe Access Building okuliraana essundiro ly'amafuta erya Olex Energy opposite Sujuvalo Hotel. N'olwekyo weekwata aba Trust Weekend Royal Property Estate olyoka omanye lwaki enkoko tezirya kyaggulo. Sajinesiga nunari ntereke byama byange bajinsiba ko bajitwala
nakati noonya siterera mpisa zombi ze zikulemesezza ewasaamu newaffe agenda kukyala nsubira n'ebintu kati balya akukwenya nazala kale wantama ensobera ekwagala yekugwa kubbwa so nga ate Katonda yatukweka emitima tuzze wano puroguramu eno namwatulira okwanjuliza emitima gy'abantu abalina obuvune kwabo abagalwa baabwe naye nga batya okubaatulira. Olina mwami wo nga yakwana mukwano gwo? Siri mufumbo. Neetaaga okukwanibwa omusajja ng'alina ssente ansasulire ennyumba ankolere buli kimu kye njagala. Oba mukwano gwo eyakwana mukyala wo? Abange nsumulula ate osuna ebiika by'oyagala. Beera mukakkamu era beera mugumiikiriza. Alina ebbaluwa yonna gy'oyagala okuwandiikira omuntu wo gireete ku ABS TV ku reception nja kuba ngifuna era mbe nga ngisoma obubaka butuuke eri oyo gw'oyagala obutuusaako. Puroguramu eno n'amwatulira ebeerawo buli kiro ku ssaawa 3 buli lwamukaaga n'eddirwamu ku Sande ssaawa 8 ogw'emisana eri abo ababa gisubiddwa. Saagala obeere na kintu ku mutima gwo ng'okiterese ng'ate omwagala wo tomanya. Njagala omwatulire era ensonga eyo ebe nga etereezebwa mubeere bumu. Baagala nnyo mweraba. yali basa gye nesiga nali nterekedde amabyange baginsibako bagitwala nakati noonya sitereranga. Oli mukulaba television ABS ekuwummuza ebirowoozo. Kulisaayo nnyo mu bulango bwaffe obwo abalabi baffe abalungi aba ABS TV era nga nkyalina omugenyi wange mukyala Kirabo eyajjanga ekirabo ew'omwami Musisi Michael naye nga ssaawa zino munnange afuuse ekizibu kakati nze nange ndi katumwa simanyi kikyakwogera naye nga nja byogera kuba nze bantumye kakati omwami Michael mukukale mukufundafunda kubanga wenabanyonyodde ebyebbaluwa byadde mu luzungu mukufunzafunza yabadde antegeeza nti okukuba embaga ayagala ogikukuba era ayagala mu maaso eyo ayagala bwamala okukuba embaga ogende obeere naye Abu Dhabi. Teri mukyala atanyumirwa ssanyu ng'eryo mu bulamu. Naye gwe toyagala kumanya. Naye nga nze okusinziira enjagala gye nnali njagalamu omwami wange oyo n'okusinziira embeera ze zonna bwe zaali sijja kwogera bingi kuba ndi ku mpewo naye nga kibi nnyo okubeera n'omwami nga takwagala. Kyokka gundi nawe totulimba. Omuntu awandiise ebbaluwa asinzidde gy'asinzidde ayagala muddiŋŋane ate gwe omuntu takwagala. Bannange nga naawe bw'olaba tunyigirizibwa osobola okubeerawo nga mu nnyumba onyigirizibwa ng'okimanyi tigwoli naye takwagala. Naye kakati laavu yagifuna amaze genda Abu Dhabi. Kakati ate gwe bwe yalinga aleetera bali be yalinga ayagala kyekikuloza Sambu yali takwagala. Yali tanjagala. Kati essaawa eno lwagenda okufuna omukwano ogunjagala. Teweewayiriza nno. Tewemma. Omwami bambi ag'amazima gali nti nze okusinziira bwe nayogedde naye ku ssimu akwagala. Era okumanya akwagala ayagala muddiŋŋane ayagala mubeere wamu ayagala mukole famire ayagala muzaala abaana kyeva olaba agambye nti ye mwetefutefu okuteekamu ssente olutiketi biki akutwale mubeere naye. Kakati omuntu akwagala omuntu atakwagala ayinza okwagala okubeera naawe. Kati nze njagala nkubuulire mukyala munnange twabeeranga mu nnyumba ne mutuuka ekiseera nti mugenze mu buliri naye omwami owange nze simanyi kati ebyo sijja kubyogera naye naawe oba obiraba nali saafumbirwa mwannyinaze kati gwe bw'oba olaba ddala mu maka omwo ate gwe bw'akuyisa atyo ate bw'otuuka n'ojja n'omusanga ng'alina gw'ali naye gwe ng'ogamba nti era omwami anjagala.
bambi akakati otandise okwogera ensonga abasajja balina ejjoogo yakolanga kwegamba nga takulabawo nga bannaye kyova olaba simanyi kikyayagala kyayagala takimanyi kyatayagala tokimanyi afuuse sentondo kati nga nze eyabuulirirwa nentuuzibwa nino nja kulinda oyo amanyi amakulu g'omukazi naye ono musisi sirina budde bwe si kate naakuleetera ekikemo ky'obwenzi ekyo kiba kyakkuliramu naye nga fe awaka bwe baba bakugamba tina bw'oba ofumbiddwa omusajja nga tonnamuleeta waka muwe ekitiibwa tomuyisaamu maaso mu bantu we muva musajja n'agamba mukyala wange ono okusinziira ku byabyo byonna kati musisi byaliko ate obiganye banaye kati nze nkole nti nedda musisi byakunnyonnyola azze asengeka ensonga ze nze bingi byannyonnyodde ku simu azze asengeka ensonga ze era agenza okufundikira ng'alaba nti ki gwe gwalina okuwasa kubanga tewamuswaza byonna bye yakukola tewamuswaza wamugumiikiriza wamusonyiwa owulira era yaŋŋambye omukyala oyo alina omutima mulungi kubanga byonna bye twayitamu teyakeerako ku makya kunvuma mu maaso g'abantu ate tewali lunaku lwataagambako nti ansonyiye kakati omusajja wuuno yeetowaza akkiriza ebyaliwo kale teyabimanya nti byali bwebuti naye era naye akimanyi nti alina bye yasobyanga omuntu agambye nti byonna biggwe okugatta ayagala kukuba mbaga era kutwala emmere naye Abu Dhabi naawe akufunira endowooza ey'omulimu okole muzaala abaana oweese bakadde beekitiibwa nga bakubye embaga nebifaananako kakati mukyala ani bw'anantwala Abu Dhabi nancunyizaayo ng'okomawo ononsaliza tiketi enenziza e Uganda semusota gwali gukulumyeko bwalaba omuguwa nadda nze sisuubira omanyi kati kankubuulire byayogedde bya myaka nga 2 emabega simanyi ena simanyi emeka naye nga bw'omanyi ebintu by'omukwano buli lunaku luleeta essomo eppya kyolabye olwaleero bw'okyokoze olwaleero enkya oyinza okukola ekirala oba oyinza okulaba ekirala omwaka ogujja abadde talina bwagazi buyinza okujja n'ebigambo ebifaanana bwe bityo tolowooza nti neekiriwo tekisobola kukyuka ekisookera ddala obukulu abantu bakyuka era nga boolaba zino ensusu waliwo akyuka olw'obulungi waliwo akyuka olw'obubi ekyokubiri omuntu watuukira okulaba ensobi omanyi waliwo omuntu wakola ekintu kati nebbanga nga tanaba nagenda Abu Dhabi era yakimanya ayinza okuba oba yakimanya oba teyakimanya simanyi naye teyakwetondera owulira kakati yeebaka obugazi ebbanga lino lyonna ndowooza azze abikola kyabisengeka kati ambuuza ogwoza Abu Dhabi teri bakazi awase kwabo bw'oba ogamba awase kwabo olowooza ki ekyalibadde kimuwandiisa ebbaluwa nti tabalaba kyenjagala ombuulire kati nze gwe yasiibyanga ku miggo gwe yasiibyanga enjala teyakuwanga na mmere yadde ekyokulya wabula lwakusanze nti wafunye kyofumbye ng'agenda kugikwata agiyiwa eri wagijjeewa kitegeeza wamwe mwali temulya ng'ate sente azirina nadda ng'anywedde ng'atamidde ng'embwa giyite ŋwa nakugamba nti vaayo nayingiza omulala nga mwoli mu nnyumba kyova olaba kyewuunyisa bannange kyewuunyisa bw'oba nga byenyumiza bituufu bambi musisi yonna gy'oli wagambye olaba sheeno era ogiraba bwewanfunye bambi byewakola nga byali bikyamu kyesimanyi oba noddamu nonkubira akasimu noŋŋamba oba wabivaako oba simanyi naye nga bambi nze mmanyi okusinziira bwe nayogedde naye bambi yeenenya kizibu kyakwenenya ate ekikulu kya byonna okwenenya kubaawo naye akwagala nze ndowooza nti omuntu wali yagadde omuntu akwagala mukyala ani omanyi abakyala kizibu kyakwogera nsonga yo ne bagiwulira ate omusajja bw'ayogera ebigambo ebyo ne babitegeererawo ne bagamba nti omusajja ye mutuufu
Anze ensonga zo sina gye ngambye nti nkyamu. Kati omwami wange oyo eyali omwami wange yalabye nga talina wajja kuddukira naga akanzirukire eri gwe atamumanyi mpisa ze. Kyotegeeza nti mikwano gy'abenganda bo bamukoowa? Tewali nayinza kukkiriza yadde okumpagira nzireewo omwami oyo. Naye nga gwe ki kyowulira? Gwe ng'omuntu va ku by'abantu gwe. Kanjira ngumiikiriza. Ogumiikiriza olabe bwagenda okubeera? Kanjira ngumiikiriza Mukama ajja kumpa omusajja omutuufu. Bw'ogambye? Kebe embaga. Mukwano bambi sigyetaaga. Togyetaaga? Siina kyenjetaaza. Ojja kusobwa n'omukisa. Era eriyo aligumpa omulala ku lw'embeera zange n'empisa zange. Ojja kufuna likkuba embaga. Era ndimufuna. Olikaaba amaziga nga tomufunye. Ekyo Mukama bw'atyo bw'ali basazeewo. Yate mbuuza buli omu bagimukuba kati kankubuuzeeyo akabuuzo kano. Mwami Musiya ngambye agenda kukomawo mu Desemba ng'ennaku z'omwezi 17 bwakubira akasimu ng'ayagala okukulaba ono omulaba. Sisuubira nti naaba neegomba omulaba sikakuba abadde Abu Dhabi. Sigamba nti agenda kujja kweragirako. Omuntu nga bw'ojja okulaba abantu n'ogamba munange ne kiraba wange gyali because mu luzungu obeera gift. Bwe bityo okujja okubuuzako abantu. Bambi ne bw'atajja kumbuuza. Naye lwakuba nti si walana. Okay. Era nsobola okukkiriza najja nambuuzaako naye nga omukwano guli ogwaliwo tegukyakomawo. Tekikyasobola. Kale abalabi baffe abalungi kansome kubako obutonotono obudde butukutte tube nga tetugenda kukiddako. Aweereza message naye tataddeeko linnya agambye oyo omusajja atalikyuka amanyiira n'okumanyiira omukazi munnange tomuddira era ajja kukujolonga takumanyiira yii bannange. Kaakati ali mu kisenge. Remember akadda nnyuma embaga etaliiko ssanyu embaga tekusigula munnange musisi yoyo owedda ate mama naawe okyasizza bulala. Kale eno wabeerawo naagaye mukyala Anne oyo mukyala asonyiwe omwami we owulira asonyiwe omwami we ate akuloga olw'okwagala taba na nsimbi weebale kukola mukyala Zawete mama Zawedde Janati ow'ekayunga weebale obubaka obwo. Nenfuna obubaka mukyala Anne weebale okuweereza omukyala oyo tasonyiwa omusajja oyo. Abasajja bayayi lwaki teyagimu kuba luli munnange sente zaali tezinnawera kati sente zirabise bulabisi. Ono mukyala Janati agambye ow'ekiwatula agambye naye abasajja basajja mwe bannange mulimba nnyo nammwe ho nze mama Janati ekiwatule tumidde my daughter Nakalembe Janati bannange mwebale obubaka obwo obwakabi era mwebale kula program eno buli omu aleese endowooza ye naye kakati olwa ensonga y'obudde kankwatira akasimu kamu oba bubiri. Regan sabompeyo akasimu kamu oba bubiri tufune n'okuteesa kwabo batasobodde kuweereza bubaka era tube nga tukiggala ekiro ky'olwaleero. Ali ku simu. Hello? Hello? Kale tewali aliko ndowooza lines esibyemu naye kyenja okubagamba era okubajjukiza ekivulu kyaffe ekya ABS 26 kyengedde. Tugenda kubeera awo ku Freedom City. Gates bagenda ziggula okuva ssaawa 3 ez'okumakya. Abawangula tickets mujja kujja muzikime wano ku ABS ku makya okwo ojja ne ID erimu amannya ge watuwa onotuwa n'enamba y'essimu gye wawangulirako era nga weekend ejja ngenda kubanga ba ticket ennyingi ddala ezaabo bagenda okuba nga mujja mu kivulu kyaffe ogeegenya. Kansubire mu bennaajwa mujja kubeera mwanne epikira agenda okungeegenya. Bannanga balabi baffe tubadde n'omukyala Kirabo ekiro ky'olwaleero ebbaluwa yaffe ey'olunaku bwetyo bwetambudde mwami Musisi togwamu ssuubi nze ngenda kwongera okukubayo akakopo
ate mukyala Kirabo nga bwe kunyonyodde bulijjo abantu bakyuka mu mbeera tokitwala nti no omuntu bwewamulaba bwajja okuba wadde abamu bagamba akadda nyuma kituufu kattisa naye nga olumu oyinza okufiirwa tekyewalifunyeemu essanyu banaye mbadde balabi balungi kambeerekereze mbaagala nnyo musule bulungi era mweraba yali basa gyenesiga nenali nterekedde amabyange baginsibako bagitwala nakati noonya siterera mpisa zombi ze zikulemesezza ewasaamu newaffe agenda kukyala nsuubira n'ebintu kati balya nazalabanaekazigwe kale wantama ensobera ekwagala yekugwa kubbwa so nga ate Katonda yatukweka emitima tuzze wano puroguramu eno namwatulira okwanjuliza emitima gy'abantu abalina obuvune kwabo abagalwa baabwe naye nga batya okubaatulira olina mwami wo nga yakwana mukwano gwo siri mufumbo neetaaga okukwanibwa omusajja ng'alina ssente ansasulire ennyumba ankolere buli kimu kyenjagala oba mukwano gwo eyakwana mukyala wo abange nsumulula ate osuna ebiika byoyagala beera mukakkamu era beera mugumiikiriza alina ebbaluwa yonna gyoyagala okuwandiikira omuntu wo gireete ku ABS TV ku reception nja kuba ngifuna era mbe nga ngisoma obubaka butuuke eri oyo gw'oyagala obutuusaako puroguramu eno n'amwatulira ebeerawo buli kiro ku ssaawa 3 buli lwamukaaga neddirwamu ku Sande ssaawa 8 ogw'emisana eri abo ababa bagisubiddwa saagala obeere na kintu ku mutima gwo ng'okiterese ng'ate omwagala wo tomanya njagala omwatulire era ensonga eyo ebe nga etereezebwa mubeere bumu baagala nnyo mweraba yali basa gyenesiga nenali nterekedde amabyange baginsibako bagitwala nakati noonya siterera